guno muliro nolutaro ntiddemu kuno kutuyana ateberedemu tatuuka eri gye tulaga ayi mukama oyagala tufe fenna tuggwewo mbuuza alaali ntiddemu omutima gwange gufunye enkenyera olw'ekirwadde kitusenganya obutawona banange twali akyabafirika komaweno taseggwanga abantu wobafa ayi mukama kirwadde kitumalawo gwe mukama kirwadde kitumalamu gwe kabaka kirwadde kitumalawo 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 bintamye essimu nyo tugikubako teberako essimu nyo tugikubako tebaako nenebuuza ebako budde ki ndala gwe mukama essimu nyo tugikubako teberako essimu nyo tugikubako tebaako nenebuuza ebako budde ki ndala gwe mukama tetemala mu maanyi fena tukimanyi korona lisode enjalasi tukole n'amaanyi twekembe tulwanyise kirwadde mu nsi eno special case oba olina mu sensi twejeko situesi tugobe kirwadde ku nsi o mama essimu nyo tugikubako teberako essimu nyo tugikubako tebaako nenebuuza ebako budde ki ndala gwe mukama essimu nyo tugikubako teberako essimu nyo tugikubako tebaako nenebuuza ebako budde ki ndala gwe mukama essimu nyo tugikubako teberako essimu nyo tugikubako tebaako nenebuuza ebako budde ki dala dala gwe mukama Museveni gwe yagikubako tebaako ne Trump yagikubako tebaako owe Russia gwe yagikubako teberako owa Italy yagikubako teberako.